Ffe tetuli balwanyi, wabula ffe tugamba nti guno mulimu gwe tugezaako okuprotectinga. Maama, taata, gwali eyo, njagala okimanye nti enkya omwana wo ayinza okubeera omuzanyi wa firimu, ate ng'akola n'ebirala, ate ng'afuna kasente. Eno tuprotectinga mulimu, tetulwanyisa mutindo, tulwanyisa oba VJ oba tulwanyisa ono wa library, tetubalwanyisa. Nsife tetuli mu lutalo, wabula tugamba balekeraawo okugira kyokwozaamu obwoza, wabula jazisuubule. Genda ku Lords Corner bakuwe firimu oba bagikuwadde mu soft copy, mukanye obeekokozaayo, kubanga naawe wafunye okuva ku kasitoma waffe oli gwe twayigiriza. Bw'oba kwofunyeeko, twaga tugabane, tubeere bulungi mu nsi eno. Ekizibu kye tulina mu Uganda, tetuli bapatriot, tetwagalisa, tetweyagaliza, tetunakuyingira mu mwoyo gwa ggwanga. Twetaaga tubeere ba mwoyo gwa ggwanga, twatandika okwagala eggwanga lyaffe. Nga bwe mbagambye nti waliyo omwana eyo atalina mulimu, so nga singa efirimu egini yentwetwe nagikola bulungi nefunamu ssente, singa kati ngita cast endala nga n'oyo mwajjira ng'afuna omulimu.